Omwana yateekayo akantu yagamba okyala ewantu. Ogenda oli emboozi eziri mu kiyigo. Ate omuzoogo tegubaddeewo wadde sente zaano zibadde tezibulabula. Okala n'ogamba mwagala kugamba nze nsibye. Kaakati nno olaba nze mu kukula kwange okubba kwali kunkaluubiriza nnyo. Ye bali abantu nga baakula okubba nga kunkaluubiriza era kati mu kunkaluubiriza nga n'okumpayiriza nze ng'osobola okunvuma okuŋŋamba nti kazola omukazi yampayirizako nti mulingiza. Omulingiza. Wallahi oba aliwo omwana yali amufaanana. Kirabika yasooka n'akigamba abaana nti oyo omulenzi anningiza kati nange nenzija confidently mbeewo akola eki akulumirize. Wallahi nenzija mu maaso g'omukasi ngamba onningiririza naye lekeraawo wallahi nga sinnamulingiza naye tekyannuma nnyo. Naye Mungu yakola abakyala beekaza. Asobola okulimba ekintu kimu ewiiki. Ayinza kuba kyenjukira nti ekinaabiro ky'abassaamu kyali nga tekirina luggi. Kyali tekirina luggi nga kyakadeeya. Nga bateekawo kadeeya. Nga bateekawo lugoye. Wayitawo buyisi wakola. Wallahi nedda sirina akakwate yadde. Kati yeefaanaanyiriza. Kale nagwe yeefaanaanyiriza naye kibadde kuzimbira nti tekyannuma. Naye ate wowe banzibisaako. Kati wali ku lugero lw'Abaganda olugamba ekifaananyi kyassa ensekere. Yalingiza oneera omukazi nga yalimu okulunyi wadde nali mwana muto ebiseera ebyo ninga newe nandyagadde wamaana n'omulingiza. Nze bampayiza ekintu nkikola. Nedda. Nze mu buto bwange nga bampayiza ekintu nga ntirinako obusobozi nga nkikola. Kati ate okulingiza nalingiza kati nate nalingiza nkoze. Oyagala okulingiza. Oli eyasooka ekyamazima saalingiza naye nalingizaako kati ndowooza myaka nga 14 15 awo. Waliwo ebintu byeyogera nga nze mu buto bwange yalinga ttabo kikola. Nalingiza. Ne kyenategeera nti Katonda ayina engeri gy'akommunicatinga n'abantu. Nnyo. Yeekanga. Ogwo abalingiza yeekanga. Yatandika okufiringa nti wakaluwa nningiza. Bagita subconsciousness. Subconscious mind. Nawe obuto buno kati oba nali nfaaki. Kasita walaba ku kyolaba. Ate munange kyewuunyisa ate mu kutya nga ndaba kadomola. Kale okulingizako kwaviiramu awo. Era kye nagezaako okulingiza paka we nakivaamu ne nkirumba bulungi. Waviiramu awo. Sirina kye nakola ki. Walingiza akadomola.